Nkwaniriza nate ku Ugandan kitchen. Leero tugenda kubeera nga preparing potato salads for breakfast. These are so yummy and so tasty. Bwotyo nga bwolaba yeno engeri gye na preparinzeemu brunch yaffe oba breakfast. So tugenda kubeera nga tulaba batya. Like, share and subscribe. So tugenda kubeera nga tukozesa these baby potatoes. Baby potatoes bwe buno potatoes obutono obumonde bwaffe nga bwoti bw'obulaba. Sigenda kubeera nga mbuwaata, just making sure nti mbwoza bulungi nnyo okubeera nga buggwamu ettaka bwonna bubeere nga butukula bulungi nnyo. So osobola okubeera nga okozesa obumonde bwaffe buno obunene n'obeera nga obuwaatako bulungi nnyo ekikuta n'obusalaasalamu omulundi nga gumu ebiri. N'ekyo nakyo kisobola okubeera nga kikolera, but because buno bwe nnina bwe ngenda okubeera nga leero nkozesa n'ekikuta kino kirimu nutrients ez'enjawulo z'osobola okubeera nga benefitingamu. So tugenda kubeera nga kati wali already twataddeko amazzi gaffe gali mu kubeera nga geesera. So tugenda kubeera nga tugattamu obumonde buno bwoti nga bw'obulaba bwonna already butukula. Tusaba osubscribing, liking, sharing, leave a comment below. So kati wano mbeera nga ndeeta potatoes zino nembeera ntandika ozigattamu. Already osobola okulaba nti amazzi geesera, just mazzi buzzi, temuliimu munnyo, temuliimu kintu kirala kyonna. So ngenda kubeera nga tubuteekako bubeere nga butokota paka nga tulaba nti buli soft bulungi nnyo, tulyoke tubeere nga tukole dressing yaffe gye tugenda okubeera nga tukozesa. So wano mbeera nga ngenda kuteekamu rosemary ono awunyisaamu bulungi nnyo. So ngenda kubeera nga nkateekamu kano obumonde buveemu nga bwonna buwunya bulungi, then mbeere nga ngattamu n'omunnyo. So tugenda kubeera nga tubuleka bubeere nga butokota paka nga buli soft bulungi nnyo. To my returning subscribers, neyanziza nnyo neyanzege okubeera nga mukyekuumidde ku Ugandan kitchen. Mwebale kubeera nga musubscribinga, mulikinga, musharinga, mukomentinga, kitegeeza kinene nnyo gye ndi. Oluvannyuma nga obumonde bumaze okubeera nga bwonna buli ready bwotyo nga bw'olaba nti osobola okulaba nti akamonde kati kali ready, tugenda kubeera nga kati tubuggyamu tubeere nga tubudraininga amazzi bulungi nnyo osobole okuba nga obukuulinga down. So osobola okulaba nti no kati obumonde buyidde bulungi, tugenda kubeera nga tubuleka bubeere nga obukuulinga, bubeere nga tebukyayokya nnyo before nga tunaba kubeera nga tuteekako dressing yaffe. Before that nkusaba obeere nga ofuna akadde osooka ojja osubscribinge eri ggwe atanaba kubeera nga onneeyungako. Yeyaawo channel ogitypinga mu YouTube ne bagikuleetera n'ojjaawo n'onyiga ku subscribe button. Bw'omala okunyigawo ddamu onyige awo bakuleetere wano wansi notifications obeere nga onyiga ku all. Awo kitegeeza nti YouTube ojja kubeera nga ekunotifyinga, ekusindikira message nga nina video empya yonna gye ntaddeyo ku channel yange. Kusaba buli obeera ng'olina video gy'olabye beera nga you put a thumbs up oba beera ng'olikinga video eyo, kinyambe okubeera nga channel ekula, kinyambe okubeera nga other people babeera nga they watch and they appreciate. Ebbanga ly'omala ng'olina YouTube channel tewetaaga kubeera ng'osasula, so okusubscribinga kwa bwereere. Like and share with your family and friends. So ku dressing tugenda kubeera nga tukozesa, tuyinamu muno coriander, tuyinamu green pepper nga tumugyemu obusigo. Tugenda kubeera nga tukozesa black pepper ku munnyo, tukozese ku yogurt ali thick. Oba tokozesezza yogurt osobola okubeera nga ogattamu ko kabuto oba n'obeera ng'okozesa mayonnaise. Then ne ingredients endala nga bwe ngenda okubeera nga mbalaga. So ngenda kubeera nga nsosaamu yogurt ono because njagala abeere nga ayamba blend eno okubeera nga eprocessinga bulungi nnyo okuba nga ekuba bulungi nnyo. Then omuluvannyuma muno mbeera nga nzizaamu coriander waffe. Then muno mbeera nga nzizaamu noono green pepper, osobola okubeera nga omusalaasalamu pieces entonotono okubeera nga ayanguyirwa wali eri nga ali mu kubeera nga ali mu kublendinga. Then ninamu garlic oteekamu okusinziira obungi ki bwe wandyetaaze, then yo najja kuba mmala. Ninamu omunnyo ne black pepper. Genda kubeera nga tugattamu ne kedo.
Bweguba gwe mulundi gwo ogusoose ku Ugandan Kitchen nkwaniriza kusaba obeere nga oconsideringa okusubscribinga onyambeko okuba nga channel ekula likinga sharinga and leave a comment below osobola okubeera nga era onfollowinga on my other social media platforms ku Instagram ne TikTok gyendi nga Ugandan Kitchen so nkusaba obeere nga onfollowinga obeere nga osharinga with your family and friends and leave a comment below. Let me know what you think about my videos. Awo neyanza nnyo. Osobola okubeera nga okozesa kikedo kiramba oba n'obeera nga okozesa haafu esobola okubeera nga emala, so kisinziira how thick gwe wandiyagadde okubeera nga dressing yo eno efaanana. So ono ajja kubeera nga amala. So wano mbeera nga ngattamu lemon juice okuva mu lemoni emu, then tugenda kubeera nga bino byonna tubiblendinga bulungi nnyo. So ngenda kubeera nga muno ngattamu akatungulu akabisi nga temuno ko ne ku bell pepper. Oliwadde okubeera nga muno addingamu ebintu ebirala because it is a salad. Osobola okubeera nga oba olina other vegetables owandiyagadde okubeera nga ohavingiramu, osobola okubeera nga naawe kati obeera nga oziteeka noba nga oziaddingamu awo mu salad zo zino eza potatoes. Osobola okubeera nga addingamu eggi, osobola okubeera nga addingamu broccoli, ng'obadde omusteaminzeko cauliflower, carrot, kisinziira vegetable ki gwe gye wandiyagadde okubeera nga ogattamu. So ngenda kuba nga nkozesa katungulu na bell pepper. Era osobola okubeera nga okozesa bell peppers ez'enjawulo ezo oba obadde ozina eya green pepper n'okozesa yellow n'okozesa n'eno red just to make it colorful n'okuba nga erabika bulungi nga teewooma. So potato salad eno osobola okubeera nga ogirya at any time gy'oba weetaaze. Osobola okubeera nga ogirya nga starter before the main course, osobola okubeera nga ogirya for dinner, osobola okubeera nga ogipreparinga for brunch, osobola okubeera nga ogihavinga for breakfast nga nze bwe nakoze leero. So oli waddembe okubeera nga ogipreparinga at any time n'obeera nga ogyenjoyinga, era osobola okubeera nga ogipreparinga nga ekiro kya leero n'ogisavinga enkeera. Kuno ngenda kubeera nga ngattako kano akatungulu ak'ekikoola, kawunyisaamu bulungi, so ate kagenda kuba nga kateekamu that green color, so kamaking salad, these potato salads okubeera nga a bit colorful. Oluvannyuma ng'obummonde bumaze okuba nga buwola, tubeera nga tubukomyawo mu bawel. Obummonde tubulinda ne bumala okuba nga buwola ne tulyoka tubeera nga tubugattako dressing esobole okubeera nga esitiikingako bulungi nnyo buveeyo nga buli flavorful. So mbeera nga nfuna onions zange ne mbeera nga wano nzigattamu. So ono tugenda kubeera nga kati tu addingamu dressing yaffe booti nga bw'ogiraba eri so thick. So eri tasty bulungi nnyo, so eba egendera bulungi nnyo ku zino salad. So mbeera nga kati ntandika okuba nga ntabulamu. Mixinga paka ng'olaba nti nno obummonde bwonna buli coated bulungi nnyo. Oli waddembe okubeera ng'okozesa dressing eno obungi bwe weetaaga okusinziira ggwe bwe wandyetaaze potato salad zo. Osobola kati wano okubeera nga either oyongerako ku dressing, jjukira no dressing osobola okubeera ng'ogigatta ku pizza. Dressing eno osobola okubeera ng'ekola nga pizza sauce, osobola okubeera ng'ogigatta mu shawarma, osobola okubeera nga dipping sauce, olina muwogo musiike, oli mu kulya lumonde, oli mu kulya kyonna ky'oba oli mu kulya osobola okubeera ng'eno dressing ogikozesa. Oba olina other vegetable salad gye wandiyagadde okubeera nga ogikozesa nga dressing.
So osobola okulaba nti kati potato salad zaffe ziri ready okubeera nga zisaavingibwa. Kasita otabulamu n'olaba nga dressing yo ekutte ku buli potato bulungi nnyo, ng'olaba nti efunye coating, potato zonna zifunye coating bulungi nnyo, then kiba kitegeeza nti osobola okubeera ng'ozisaavingirawo right away, oba n'ozireka ne zibeera nga ezirestinga. Potato salads zino ne zibeera nga ezikiringa bulungi nnyo, okubeera nga flavour ya dressing eno eyingira mu potatoes ne other ingredients oba vegetables z'oba okozesezza, olyoke obeere nga ogisaavinga. Osobola okubeera ng'ogisaavinga bweti nga bweri ne mubeera nga mugi-enjoyinga, oba okubeera nga ogiteekera ku side nga oyinako ebintu ebirala bye preparinze oba by'osaavingde for breakfast, for dinner, kyonna ky'oba osazeewo okubeera nga engeri gy'osazeewo okubeera ng'ogisaavingamu. So kati ngenda kuba nga ntandika okuba nga mplatinga. Then wano mbeera nga ngattako obutungulu buli, spring onions oba akatungulu ak'ekikoola, n'obeera ng'okakozesa nga akaganishinga. Oba osobola okubeera nga oba obadde oyina era coriander osobola okumukozesa nga aganishinga. Mbeera nga nfuna cucumber ne mbeera nga mukozesa kuno ku sides okuba nga amaakinga bulungi nnyo gundi zange. Breakfast yo ebeera eri ready okubeera ng'esaavingibwa bw'oti nga bw'olaba eri so yummy and yeah, osobola okubeera ng'ogireka nebanga ekiringa, oba osobola okubeera ng'ogisaavingirawo right away n'obeera nga ogyenjoyinga, oba okubeera ng'ogi-addingyako ebintu ebirala n'obeera nga eri ready. Yeeno engeri gye nasaavinzemu breakfast oba brunch, ky'oyinza kyonna okubeera nga ogiyita. It was so yummy and tasty bw'otyo nga bw'olaba. Ze zino some of the potato salads z'osobola okubeera nga okola, ne rice salad naye gyali, ne sweet potato. Until next time, thanks for watching, like, share and subscribe.